Twebaza Katonda olw'enkya ya leero ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'E12 omwaka 2020. Twebaza Katonda olw'ekisa kye ekingi. Twebaza Katonda olw'obulamu bwaffe n'obubwo gwali atufolowinga atulaba gwasaba naffe. Twebaza Katonda atukuumye nammwe n'abakuuma eyo. Kisa kya Katonda nti tukyali balamu. Abantu bangi bafudde, abantu bangi bali ku bitanda, bangi balemadde, bangi teboogera, bangi endwadde zibazimbyeko akayumba, naye twebaza Katonda nti nze naawe atukuumye nga tuli balamu. Ekitiibwa n'amatendo tubimuddiza era tumusiima nnyo nnyo nnyini ddala olw'ekisa kye ku bulamu bwaffe. Goreth lwa buhoro nze nkutuusaako puroguraamu yaffe eno ey'essaawa yaffe ey'omukaaga, essaawa yaffe ey'okumakya, mwe twasalawo okunoonyeza Katonda waffe. Abalala nga beebase, ebintu byonna nga bisiriikiridde, kano ke kaseera akatuufu ak'okunoonyezaamu Mukama. So nkuzaamu amaanyi gwali eyo ng'okyali mu tulo, naabako mu maaso mukwano gwange, naabako mu maaso ojje tunoonye Mukama. Tulinawo eddakiika ntono nnyo naye bwe tuzikozesa obulungi manye obulamu bwaffe tebugenda kusigala kye kimu. Haleluya! So nkusabye ozuukuke, nkusabye weeteeketeeke ojje tunoonye Mukama. Twebaza Katonda olwa Sons of Thunder, twebaza Katonda olw'abaweereza bonna Mukama baataddewo okutuweereza. Famire yaffe ey'e China, abaweereza ab'e China, abaweereza ab'e South Africa, ab'e Uganda, mwenna tubaweera Katonda ekitiibwa era Mukama kibabalire, Mukama abasanyuse, Mukama abakolemu omulimu omulungi. Nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu tulina programs zaffe ze zino wammanga. Tulina lunch hours zaffe from Monday to Friday. Tozisubwa ssaawa 6 ogwa wano e South Africa, 7 ogw'e Uganda, 12 n'ekitundu ez'e China. Tosubwa. Tuli ku series zaffe ez'okuba abawanguzi oba winners in Christ Jesus. So tosubwa, beerawo, Mukama anaakuwa omukisa. Tulina programu yaffe ey'abaana eyitibwa Raising Children to Adore God. Togisubwa, beerawo. Ng'omuzadde okuza otya omwana, tukuza tutya abaana nga bamanyi Katonda, nga batya Mukama. Ebyo byonna obisanga ku programu yaffe ey'olwokubiri, Raising Children to Adore God. So togisubwa, ojja kuweebwa nnyo nnyini ddala omukisa. Haleluya! Tulina programu yaffe eya Thursday nga gye bayita Ask Your Pastor. Twaweebwa omukisa Thursday ewedde. Apostle waffe yatusomesa mu Yokaana, so twaweebwa nnyo omukisa. Naawe ali eyo, wiiki ejja tekusuba, ku Lwokuna tujja kubaawo nnyo nga tuweereza Katonda. Tulina programu yaffe eya Saturday Sunday nga yeya Surveying the Word of God oba Bible Study, naye togisubwa. Bingi ebyokuyiga. Tubadde ku Mwoyo Omutukuvu, kati tugenda ku separation. Twalozaako katono wiiki ewedde naye enkya nkusuubiza nti ate kinene nnyo, kya mulembe nnyo ekigenda ate okubaawo enkya. So tosubwa. Katwanirize Omwoyo Omutukuvu atulungamye mu saaviisi eno. Ffe nga ffe tetulina kye tusobola kukola waatali Omwoyo Omutukuvu. Tukwaniriza mu masekati gaffe, omwoyo omulungi, omwoyo omusomesa, omwoyo omulungi ennyo. Tukwaniriza masekati gaffe, omwoyo wa Mukama. Leka nze nveewo gwobeerewo, nkozesanga ekibya Mukama okutuusa ekigambo ky'otadde ku mmeeme yange eri abantu bo. Katonda wange, leka ekigambo kino kibeeko gwe kikyusa Mukama, okuva ku nze ne ku abo bonna bagenda obaako live n'abo bagenda okiwuliriza nga tumaze Mukama. Leka wabeeko omuntu gwe kikyusa, leka wabeewo omuntu gwe kizzaamu amaanyi, leka wabeewo omuntu gwe kizzaamu obulamu mu nsi ey'omwoyo n'ey'omubiri Mukama. Tuggyawo buli maanyi amabi, tugaana network distractions in the mighty name of Jesus. So fuga omwoyo wa Mukama, maamira ekifo kino, omwoyo w'okusaba tukwaniriza, omwoyo w'amagezi, omwoyo w'okubikkulirwa. Beera naffe kuva ku ntandikwa paka ku nkomerero. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tusabye, amiina. Tugenda kusinzayo Katonda n'oluyimba lumu tugenda playinga mu background. Wennyike, weggulewo, osinze Mukama n'omutima gwo. Haleluya!
tugenda kusinza Katonda. Mukama bawo omukisa nga tusinza. Amiina. Oluyimba bwe lujja tugenda encouragingayo n'ekigambo kitono, then tusabire obulamu bwaffe, tukwase Mukama olunaku olupya. Yesu wali kumukowoola kwe positioninga kwewaayo Yesu wali otwanukula. Hozanna kabaka tukusinza Yesu. Haleluya, hozanna kabaka. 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 Oh, tukusinza Yesu. Teri akwenkana, teri akusinga mukwano gwaffe. Oli mulungi, oli mukulu, kabaka w'abakabaka. Teri akwenkana Mukama. N'enkya ya leero tukuyimusa, n'enkya ya leero tukusuuta Yesu. Osaanidde Yesu. Haleluya, hozanna kabaka. Haleluya, hozanna kabaka. Haleluya, hozanna kabaka. Yes, Lord. Haleluya, hozanna kabaka. Osaanidde empologoma ya Yuda, ekitiibwa ky'ekkanisa. Teri akwenkana Mukama. Teri akusinga, tukusinza, tukugulumiza, tugamba haleluya, ozanna Mukama. Haleluya, gwe ekikolo kya Yese. Haleluya, gwe olwazi olwase. Haleluya, amaanyi gaffe. Tukusinza, tukugulumiza, tukusuuta, tukusinza. Osaanidde omulungi waffe, osaanidde gwe atatuleka, osaanidde empologoma ya Yuda. Twala amatendo, twala ekitiibwa, weegulumize mu bulamu bwaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Duka nange mu John 11 from verses 1.
Yokaana 11 kuva ku lunyiriri olusooka. Eno story ffenna tugimanyi ey'okufa kwa Laazaalo mukwano gwa Yesu, ffenna tugimanyi, naye by the help of the Holy Spirit tusaba agitubikkulira ate mu ngeri endala, mu version endala, era tugiggyemu ekyo Mukama ky'ategekedde ffe okugiggyamu. Now a certain man was sick, Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. It was that Mary who anointed the Lord with fragrant oil and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Therefore the sisters sent to him, saying, Lord, behold, he whom you love is sick. When Jesus heard that, he said, This sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God may be glorified through it. Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. So when he heard that he was sick, he stayed 2 more days in the place where he was. Then after this he said to the disciples, Let us go to Judea again. The disciples said to him, Rabbi, lately the Jews sought to stone you, and you are going there again? Jesus answered, Are there not 12 hours in the day? If anyone walks in the day, he does not stumble, because he sees the light of this world. But if one walks in the night, he stumbles, because the light is not in him. These things he said, and after that he said to them, Our friend Lazarus sleeps, but I go that I may wake him up. Then his disciples said, Lord, if he sleeps, he will get well. However, Jesus spoke of his death, but they thought that he was speaking about taking rest in sleep. Then Jesus said to them plainly, Lazarus is dead, and I'm glad for your sakes that I was not there, that you may believe. Nevertheless, let us go to him. Then Thomas, who is called Didymus, said to his fellow disciples, Let us also go, that we may die with him. Amen. So when Jesus came, he found that he had already been in the tomb 4 days. Now Bethany was near Jerusalem, about 2 miles away, and many of the Jews had joined the women around Martha and Mary to comfort them concerning their brother. Then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went and met him, but Mary was sitting in the house. Now Martha said to Jesus, Lord, if you had been here, my brother would not have died. But even now I know that whatever you ask of God, God will give you. Jesus said to her, Your brother will rise again. Martha said to him, I know that he will rise again in the resurrection at the last day. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Story mpanvu tugimanyi bulungi. She said to him, Yes, Lord, I believe that you are the Christ, the Son of God, who is to come into the world. And when she had said these things, she went her way and secretly called Mary her sister, saying, The teacher has come and is calling for you. As soon as she heard that, she arose quickly and came to him. Now Jesus had not yet come into the town, but was in the place where Martha met him. Then the Jews who were with her in the house and comforting her, when they saw that Mary rose up quickly and went out, followed her, saying, She is going to the tomb to weep there. Then when Mary came where Jesus was and saw him, she fell down at his feet, saying to him, Lord, if you had been here, my brother would not have died. Therefore, when Jesus saw her weeping, and the Jews who came with her weeping, he groaned in the spirit and was troubled. And he said, Where have you laid him? They said to him, Lord, come and see. Jesus wept. Then the Jews said, See how he loved him.
And some of them said, Could not this man who opened the eyes of the blind also have kept this man from dying? And some of them said, Could not this man Then Jesus, again groaning in himself, came to the tomb. It was a cave, and a stone lay against it. Jesus said, Take away the stone. Martha, the sister of him who was dead, said to him, Lord, by this time there is a stench, for he has been dead 4 days. Jesus said to her, Did I not say to you that if you would believe, you would see the glory of God? Then they took away the stone from the place where the dead man was lying, and Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank you that you have heard me, and I know that you always hear me, but because of the people who are standing by, I said this, that they may believe that you sent me. Now when he had said these things, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. And he who had died came out bound hand and foot with grave clothes, and his face was wrapped with a cloth. Jesus said to them, Loose him and let him go. Hallelujah. Story mpanvu ffenna tugimanyi. Lazaro atuuka alwala. Lazaro afa. Tulaba nga Bayibuli egamba nti Lazaro yali mukwano gwa Yesu wawamu ne baganda babiri, Martha ne Mary. Naye nga Lazaro atandise okufunamu obulwadde, ababiri bano baganda ba Lazaro baatuma eri Yesu ne bamugamba, munnange, mukwano gwo oyo gw'oyagala mulwadde. Haleluya. Naye Bayibuli etugambye nti Yesu alinako we yali. Yesu bwe yawulira nti Lazaro mulwadde, yandyaguyiddewo awo n'awonya obulwadde nga bwe yabuwonyanga ku bantu abalala. Yonna gye yatambulanga ng'akola ebinene n'ebyamaanyi, yali badde ajja n'awonya obulwadde bwa Lazaro. Naye Yesu yali mu kifo eky'abantu abatamukkirizangako. Ne bwe yakola ekyamagero ekisooka ekinene, ekyokubiri, ekyokusatu, because John yalaga those 7 signs, or big signs of God. Hallelujah. So ne bwe yandikoze ekyokuwonya obulwadde buno bwa Lazaro amangu, era baalisigadde babuusabuusiza ddala, kuba ne ku binene baasigalanga babuusa abo Abajuuzi. Naye Yesu agamba nti obulwadde obwo obwa Lazaro si bwa kufa, naye bwa kitiibwa kya Katonda eri omwana wa Katonda, okugulumizibwa okuyita mu ekyo. So Lazaro byonna byonna bye yalwala n'atuuka n'okufa, yali tali meant kufa. Lazaro yafa lwakulaga kitiibwa kya mwana wa Katonda. He died for the glory of God, that the Son of God may be glorified through it. Yesu bwe bamugamba nti Lazaro alwadde, yeesuulirayo gwa naggamba. N'akola ebintu bye. Luvannyuma ennyo n'agamba bannaye, tugende tulabeko ku ani? Tugende tulabeko ku Lazaro. Haleluya. Waliwo ekintu ekifudde mu ggwe. Waliwo ekintu ekigaanye mu bulamu bwo. Waliwo omukisa ogugaanye okukwatibwako mu bulamu bwo. Naye nga si nti wakolimirwa, si nti walogebwa, si nti Mukama takwagala, si nti walekebwawo, naye ayagala ekitiibwa kye kiveeyo mu bujjuvu bwakyo. Ekitiibwa kye kiveeyo mu bulambulukufu bwakyo. Haleluya. Tulaba nga agamba nti the sickness is not unto death, but for the glory of God. Yes, Lazaro yalwala n'okufa n'afa, yes, naye teyali meant kufa. Tulaba nga Yesu bw'amala okukaaba, Bayibuli etugamba mu eno chapter ennyini verse 35, Jesus wept. Jesus wept because of the people around him who were weeping. Naye ye yali akimanyi nti Lazaro mulamu. Bayibuli egamba nti bw'amala okuguruuninga mu mwoyo gwe, okutakabana mu mwoyo gwe, oba okuwulira obulumi mu mwoyo gwe, akoowoola Lazaro. Yesu agenda kujja awo w'oli, awabadde awalabika ng'awazibu. Mukama akuggyewo akuteeke mu kifo eky'okwesiima. Si atusuubiza mu kigambo kye nti alitujja mu nfuufu n'atutuuza n'abalangira. Haleluya. Ndabyeko abantu abawa obujulizi
nga bagamba nti olwaliro oli akola mu office ya minisita, oli akola mu office ya department emu ezo ez'amaanyi, naye nga sinti yasoma, naye nga kitiibwa kya Katonda kulabisibwa. So nkuzaamu amaanyi mukwano gwange, muganda wange gwali eyo, nti Mukama agenda kukukolera ekyamagero, nga kyo kyakulaga kitiibwa kye ku bulamu bwo, nga kyakudisprovinga abantu abadde bakwetoolodde, abalabye embeera gy'oyiseemu, abalabye engeri gy'ozze ng'oguluba n'obulamu, abantu abalabye engeri gy'ostruggolinzeemu n'obulamu, bennyini bayimirire bakuweera obujulizi bagambe Katonda wa Goreti munene, Katonda wa Martha munene, Katonda wa Dro munene, Katonda wa Apostle bannaye tumulabye. Hallelujah. It's a matter of positioning ourselves. It's a matter of drawing close to God. Tulaba nga Lazaro yali mukwano gwa Yesu. Kati gwe bw'obanga obyogerako boogezi ku mumwa naye nga Yesu si mukwano gwo, nga Katonda si mukwano gwo, simanyi oba anaweepinga on your behalf. Tulina okutereeza enkolagana yaffe ne Katonda, tweweeyo eri Katonda, tumusemberere, twennyike mu ye, tumubuliremu, atumire tubulire mu ye, olwo nno obulungi bwe bunaavaayo ne bulabisibwa ku bulamu bwaffe. Haleluya. Tulaba ng'era abajjuzi baatandika okuritisaizinga ne bagamba sha, ono bw'abanga yawonya omuzibe, lwaki teyasobola kuwonya mukwano gwe? Haleluya. Naye tulaba nga Katonda oyo ow'amaanyi, Yesu bw'amala okukola essaala ye ne yeebaza Katonda, n'amugamba mmanyi ompulidde. Waliwo essaala gy'olina okusaba ogambe Katonda nti mmanyi ompulidde, ositule okukkiriza kwo, oyingire mu buwanguzi bwo lwampaka. Eby'omwoyo bitubiyitamu na kuwaguza. Haleluya. Mukwano gwange ali eyo. Haleluya. Gwampuliriza. Waliwo essaala gy'olina okusaba. Kato Yesu tulaba ng'agamba mu verse 41, ng'agamba, Father, I thank you that you have heard me, and I know that you always hear me. Eyo eba kuba kwataakinga Katonda, gwe n'omulaga nti nze mmanyi nti nkwebaza kuba ompulidde, era nkimanyi nti bulijjo ompulira, nti naye ku lw'abantu abayimiridde wano, but because of the people who are standing by, I said this. Ti ku lw'abantu abayimiridde wano kino nkyogedde, bamanye nti amaanyi gava wa Katonda, so si maanyi ga Yesu yekka nga ye. Haleluya. Kuba bamuyitanga blasphemy, nti ablasfeminga Katonda yeefuula kyatali. Haleluya. Naye leka naawe oyijjukize Katonda, omugambe Mukama nkuyise ku lw'amabanja gano, Mukama nkuyise ku lw'obwasingo, Mukama nkuyise ku lwa bizinensi, Mukama nkuyise ku lw'obufumbo. Omugambe era omujjukize, omugambe nti Mukama mmanyi nti ompulidde ku lw'abantu abayimiridde wano, kyenvudde njogera bwe nti ku lunaku luli Mukama lwalikola ekyamagero ekyo, babeewo ng'abajulirwa, nabo bakwegatteko mu kujaganya, bagambe nti twaliwo ng'asaba Katonda we, naye bannaye Mukama amuviiriddeyo. Lengera amaka gazimbye, lengera ekkanisa gy'ataddewo, lengera abaana abalongo Mukama bamuwadde. Haleluya. So tusaba Katonda akuviireyo nga bwe yazuukiza Lazaro mu ntaana ng'amuyise buyisi. Bayibuli egamba nti yakuba omulanga n'amugamba Lazaro come forth. Naawe olunaku olwaleero nkuyitayo mu mbeera ebadde ekufunyizza, nkuyitayo mu kakoona wobadde weekukuma nga weevaako, ng'essuubi lyonna lyonna lyakugwamu dda. Haleluya. Nkukoowolayo mu keevu eyo nga Lazaro bwe yava mu keevu kwe baali batadde n'ejjinja ng'awunya n'okuwunya oluvannyuma lw'ennaku 4 mu ntaana. Naawe nkusikayo olwaleero ku lw'omulimu gwo, nkusikayo olwaleero ku lw'obufumbo bwo, nkusikayo olwaleero ku lw'eggwanga lyaffe, nkusikayo olwaleero ku lw'ekyamagero ekyo ekiri tangible. Haleluya. Bayibuli egamba nti bajjuzi abangi ennyo abaali bazze okulaba Mary
era abaali balabye ebintu bino Yesu bye yali akoze, they believed in him. Finally the Jews started believing. Waliwo abantu ku mulirwano gwo ng'obabuulidde enjiri naye olw'embeera ye ey'obwavu, olw'embeera ye ey'okusaba ku munnyo, mulokole gw'osaba ku munnyo, abantu baganye n'okukkiriza Katonda wo. Naye Mukama agenda kukolerayo ekyamagero kimu nga bwe yazuukiza Laazaalo. Haleluya! Oyimirire wali ng'omuwanguzi, n'ababadde bakwetoolodde nga baagaana dde okulokoka balokoke mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka Mukama akuviireyo, leka Mukama akusasulire amabanja, leka Mukama akuwe puloti gy'oyaayaanira, leka Mukama akuwe enkuba ey'omwoyo ku bulamu bwo, gw'abadde mu ddungu ly'omwoyo, gw'abadde omukalu mu mwoyo, ng'oli mu kusaba Katonda akuyambe, ng'oli mu kusaba Mukama akuviireyo, akuleeteko, akuwe fertile land ey'omuntu wo ow'omunda. Leka Mukama akikukolera olunaku olwaleero nga bwe yazuukiza Laazaalo. Ag'amaanyi gakyaliwo naffe okutukolera olwaleero. Ag'amaanyi gakyaliwo naffe okuzuukira. Ag'amaanyi gakyaliwo naffe okukwata ku byaffe. 2020 wuuno agenda nga ggwamu mweno wiiki esigaddeyo oba ebbiri. Leka tukaabirire Katonda, tunoonye Mukama. Tuyingire 2021 na buwanguzi, si mu lockdown wabula mu buwanguzi obw'ekitalo. Ate ne resolutions zaffe zonna ze tutadde wansi Mukama azituukirize. Haleluya! Mukama agenda tukola bulungi. Mukama agenda tuviirayo. Tagambangako zadde lya Yakobo munoonyeza bwereere. So every seed of serving God, every seed of doing good deeds, every seed of praising and worshiping God, every deed of fasting, a pure fast, Mukama it's not in vain. Mukama agenda kusasula. He may be testing your patience. Alabe bw'okikola bw'osobola okugumiikiriza mu mbeera enzibu. Alabe oba towanke, alabe oba tomugjeeko fokasiyo. Haleluya! So tusaba Katonda oyo yazuukiza Laazaalo azuukize ebifudde byonna mu bulamu bwaffe. Essuubi eribadde lifudde mu ffe alizuukize, amaanyi agafudde mu ffe agakomyewo, kugamba faith ebadde efudde mu ffe Mukama agirestoringe. Embeera ze tuyitamu ezisoomooza zireme kukuba kukkiriza kwaffe, kubaawo omulabe Sitaani waajaguliza naye n'atulaba nga ba failures. Haleluya! Twebaza Katonda olw'ekyawandiikibwa kino. Amiina. Twebaza Katonda, twebaza Katonda, twebaza Katonda. Bw'abanga yazuukiza Laazaalo, naawe asobola okuzuukiza ebyafa mu ggwe, asobola okuzuukiza obufumbo obwafa mu ggwe, asobola okuzuukiza obuweereza obwava mu ggwe. Wali mubuulizi wa njiri ng'obeera ku nguudo ng'obuulira enjiri, naye kati owulira amalala gaakuwamba, owulira oswala okuyimirira mu jjaamu oyo obuulira enjiri, naye nga weewali okusumulula. Koleka Mukama azuukize ebyo ebyafa mu ffe, obuweereza bwaffe, omukono ogugaba, endowooza zaffe, ebikolwa byaffe. Waliwo abantu abamu nga twevaako nga ne behavior zaffe enfu. Naye leka tusabe Katonda oyo ayamba, y'aba azuukiza obulamu bwaffe, ebiri mu bulamu bwaffe nga byafa. Haleluya! Tugenda kusaba. Negatta akaali eyo mukwano gwange, tusabe. Omwoyo omutukuvu tukwaniriza ssebo, omwoyo omutukuvu tukwebaza olw'ekigambo kye tuwulidde ekya Laazaalo okuzuukira Mukama. Tulaba nga Laazaalo ne baganda be baali bakwano ba Yesu, naye bwe bajja ne bamugamba nti Laazaalo mulwadde, Yesu teyasitukiramu Mukama, kuba yalina missoni ye ey'okulaga amaanyi ga kitaawe, yalina missoni ye ey'okulaga amaanyi go Mukama. Era tulaba nga amaanyi go gaalabisibwa mukwano gwaffe. Omuntu afudde okumala ennaku 4 n'omuyita buyisi na mumwa n'avaayo, ne bamusumulula ne bamuwa ekyokulya n'atambula. Mukwano gwaffe tulaba nga amaanyi go gasukkulumye, amaanyi go gasukkulumye entegeera yaffe. Kabaka b'abakabaka nga bwe wazuukiza ebyali bifudde mu Laazaalo, omutima ogwali gusirise, amaaso agaali gatakyalaba, akamwa akaali kazibiddwa Mukama, naye n'omuyita buli kimu n'okizzaamu n'obulamu. Kyenva nsaba ozzeemu obulamu buli mukazi na buli musajja yenna ng'alina ekyafa mu bulamu bwe Yesu. Muzzeemu obulamu, muzzeemu amaanyi Katonda wange. Zuukiza okukkiriza okuli mu ye, zuukira essuubi eriri mu ye, zuukiza endowooza ye Mukama. Waliwo omuntu ng'ali eyo nga n'okuyiiya takyayiiya, nga tamanyi na kiddako,
nga yo obulamu buli awo ku stunted growth naye tujja mu maaso g'enkya ya leero mukama nga twezzaamu amaanyi ne verse 11 of John. Kabaka w'abakabaka obeeko gw'osumulula, obeeko gw'oyamba mukama, obeeko gw'otaasa kabaka w'abakabaka, obeeko gw'orevivinga, obeeko gw'orestoringa mukama mu linnya lya mukama waffe Yesu. Tujja mu maaso go mukama nga twewongayo gy'oli kabaka w'abakabaka, tuwalule ayi katonda ng'otutuusa awo wennyini awawakanirwa, tuwalule ayi kabaka w'abakabaka otutuusa awo w'oyambira abaweddemu amaanyi, awo w'oyambira abaweddemu essuubi mukama, awo w'oyambira mukama abalina ebyafa munda mu bo, abamu okwagala kwe kwafa, abamu okusonyiwa kwe kwafa mukama, abamu okukkiriza kwafa Yesu, abamu okukola kwe kwafa, ebirowoozo byafa mukama, naye tukwebaza olw'ekigambo kino nti nga bwe wazuukiza Laazaalo naffe bw'oba ozuukiza ebiri munda mu ffe byonna mukama, ebiri munda mu ffe byonna bizuukize mukwano gwaffe, ebitagasa mu bulamu bwaffe ozuukize ebyo byokka ebikuweesa ekitiibwa mukama. Embala ennungi gy'oba otuteekamu kabaka w'abakabaka mu linnya lya mukama waffe Yesu. Tusabidde buli mukazi na buli musajja ng'ali ku pulatifomu eno mukama, obaviireyo obakolera ebinene n'ebyamaanyi nga bwe wajja Laazaalo mu keevu mukama, na buli mukazi na buli musajja ali wano omugye mu keevu ey'endwadde, omugye mu keevu ey'obukalu bw'omwoyo, omugye mu keevu mukama ez'ebikemo, omugye mu keevu ez'ebibi kabaka w'abakabaka. Tukwebaza kuba oli katonda ayamba, oli katonda asaasira, oli katonda akyusa ayi kabaka w'abakabaka. Tukwebaza kuba naffe otujjayo, naffe otuyamba mukama mu wiikisi zino 2 oba emu n'ekitundu ezisigaddeyo okuyingira omwaka ogujja mukama. Leka tuyingire mu buwanguzi, leka tuyingire n'obulamu obupya, leka tuyingire nga tetuliiko kamogo mukwano gwaffe, leka tuyingire nga tetuliiko bbala yadde olufunyiro. Buno obudde tukusaba obutuwe tubukozese bulungi mukama, tukunoonye nga bw'okyayinza okulabika, tukunoonye mukwano gwaffe, awo woddizaamu abakooye amaanyi naffe otusinkanirewo, awo woddizaamu abakooye ayi kabaka w'abakabaka abaweddemu essuubi mukama, naffe otuzzeemu amaanyi, otuzzeemu essuubi. Buli omu ayingire mukama ng'obwongo bwe buli shaapu, ayingire omwaka ogujja mukama ng'obulamu bwe bulungi, ng'endowooza yeeteredde mukama, ng'enkolagana yaffe naawe nga naye eteredde kabaka w'abakabaka. Tukole ebintu byonna ng'obirimu, so si kukola bintu byonna nga biri mu magezi gaffe mukama. Leka omwoyo w'omutukuvu abeere ng'atulungamya, leka omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera agwe ku bulamu bwaffe. Mukwano gwaffe tukwebaza kuba okituwa, tukwebaza kuba ozuukiza ebyo byonna ebyafa mu ffe, obugumiikiriza obuzuukiza mukwano gwaffe, ozuukiza empisa zaffe, ozuukiza enjogera ennungi mu ffe, emitima emigonvu ogizuukiza mu ffe mukama, mu linnya lya mukama waffe Yesu. Tuwonge eggwanga lyaffe Uganda mu mikono gyo Yesu kaakati. Tusabira emirembe ku nsi Uganda mukama weegulumize ayi kabaka w'abakabaka, baako abakazi n'abasajja mu kkanisa b'oyimusa mukama, b'oteekako omugugu ogw'okwegayiririra Uganda mukama, ogw'okwegayirira ku lw'ensi yaffe Yesu. Baako omulembe gw'oyimusa, baako abakazi b'oyimusa, baako abasajja b'oyimusa, obawe ekisa mukama eky'okuyintasidingira eggwanga lyaffe mu linnya lya mukama waffe Yesu. Tusabidde campaigns zonna, tusabidde okulonda kwonna mukama, gw'oba obeera obifuga, gw'oba obeera obikwatamu, w'otoli tewali kye tusobola kutuukako mukama, naye kola ng'okwagala kwo bwe kuli ku nsi yaffe ne mu nsi zonna endala mukama. Nzijja nga nnumbagana ogulwadde ogwa coronavirus mukwano gwaffe, tugutta okuva ku kikolo, tuguzikiriza, tugusaanyaawo mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. N'eri abalwadde bonna abali ku bitanda mukama nga balwadde ba corona, tubayimusa mu mikono gyo, gw'oba obabeerera amawuggwe amapya mukama, bo nga tebasobola kussa kabaka w'abakabaka, gw'oba obabeera amawuggwe amapya agatakoowa mukama, amawuggwe agassa forever and ever mukama, agataggwamu bulamu, agatazitowererwa, gw'oba obeera amawuggwe gaabwe. Bayambe ayi kabaka w'abakabaka, bawonye basumulule mu linnya lya mukama waffe Yesu. Beera nabo mukwano gwange, bawambaatire n'omusaayi guleka emigga ejja kuba ku muti gye giba gibawonya. Tuyimusa abo bonna abali makomera kabaka w'abakabaka, abali innocent n'abalina emisango, bonna sonyiwa Yesu, bonna obasumulule. Tulabyeko abasajja b'osumulula ku njegere z'amakomera mu Bayibuli mukama, nga Peetero y'omu ku bo. Tusaba ne bano bonnyini obalamuze ekisa, gw'oba obeera baloya, oba babeerera loya ow'ekisa mukama, obawanguza emisango. Abamu balina families, abamu balekawo bakyala baabwe n'abaana mukama, abantu abo tebalina support taata waabwe oba maama waabwe waatali kabaka w'abakabaka. So tukusaba mu Yesu
obasisinkane. Tukusaba kabaka wabakabaka obaviireyo. Tukusaba gwe kennyini gwoba obawoleza emisango gyabwe era obafuukire obuwanguzi mukwano gwaffe. Tusabidde abatambula ku mazzi ku lukalu ne mu bbanga Mukama. Tusazaamu plane crashes, tusazaamu accidents, tusazaamu accidents ez'oku mazzi mu bidyeri mu maato Mukama. Sinkings zonna tuzisazaamu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Mukama. Kuuma abatambula n'omukono gwo ogw'amaanyi, gw'oba obeera driver, gw'oba obeera aba pilots Mukama, we basobya gw'oba obalabira mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tuyimusa abatalina mirimu Yesu baviireyo, bagabirire mu by'omwoyo n'eby'omubiri. Tuyimusa mukwano gwaffe basingozi bonna ku platform yaffe ne kwabo abatugoberera Mukama. Leka 2021 twambale ku gomesi, leka 2021 twambale ku makanzu, leka 2021 Mukama tulye ku kekisi nga si za homemade naye nga za mbaga, nga za mikolo. Ekyo nkisabidde Edith, kisabidde Martha, kisabidde Lydia, kisabidde Drolence, kisabidde Sister Alice, abo nga ye point of contact eri basingozi bonna Mukama. Brother Jonathan musabidde, leka yakiikirira abaami kabaka w'abakabaka. Bayibuli egambye nti afuna omukyala afuna ekintu ekirungi era afuna okuganja mu maaso go. Kyenva nsaba obawa abakyala abalungi eri abaami Mukama, eri abakyala nsaba obawa abaami abalungi abava gy'oli, abataleete buyinike naye abanaaleeta emirembe ku bulamu bwabwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tumanyi oli mwesigwa, tetukusabangako n'otakola Mukama, ne bino tumanyi ogenda biddamu. Eri abeetaaga kapito tubayimusa gy'oli Mukama, basisinkane bagabirire. Tulabyeko bw'owa kapito Yesu ne bano bagabirire. Eri ayagala business idea ng'akyakwebuuzaako Mukama, mubeerere ekyokuddamu mulungamye. Ebintu ebikole mu maanyi agaffe Mukama bimenya, biyuza, bikutula, bimalamu amaanyi, bifiirizibwa. So tusaba business ideas zive gy'oli kabaka w'abakabaka. Ezo tumanyi bwe tunaazikola zinaabeera ezibeerera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuyimusa bazadde baffe mu nsi yonna mu linnya lya Yesu. Abaami n'abakyala bakuume nga tugenda mu nnaku enkulu Mukama, bagabirire families zaffe, bagabirire ebyokulya, ebyokunywa, ebyokwambala mu linnya lya Yesu. N'abaana bagenze mu byalo byonna Mukama for Christmas seasons, abatravelinga bonna babikke n'omukono gwo, babikke n'omusaayi gwo. Tukugira abaana baffe eri ekibba baana, tukugira abaana baffe eri rape Mukama eziri at very high rate mu byalo ne mu bibuga mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Siikiriza abaana baffe bonna mu nsi yonna Mukama n'omukono gwo ogw'amaanyi n'omukono gwo ogw'ekitiibwa. Naffe tunaakugulumiza, tunaakusinza, tunaakutendereza. Tuyimusa ekkanisa ya Kristo mu mikono gyo Mukama. Tuyimusa abasumba abo bokka Mukama abayimiridde okukuweereza mu mwoyo ne mu mazima. Bakozese mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu, bawe ekigambo ekiri sizono mu bulamu bwaffe Mukama, ekinaakyusa obulamu bwaffe ne kitwongerayongerayo mu mulembe guno omubi. Tusabidde obuweereza bwonna obw'enjawulo nga Sons of Thunder a point of contact mukwano gwaffe. Tulina challenges ne videos, tulina challenges n'ebyuma byaffe naye tusaba obugabirizi bwo. We pray for divine provision, we pray for divine connections with other people in the mighty name of Jesus. Gabirira obuweereza bwaffe, yongera okukozesa abaweereza abo Mukama mu maanyi, aba Sons of Thunder International mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tusabye okuganja ku buweereza bwaffe, tusabye okuganja ku Facebook page yaffe, ku live views. Tukoola abantu mu buli luuyi lwonna olw'ensi Mukama batwegatteko kabaka w'abakabaka. Mmanyi n'obulamu bwabwe tebusigale kye kimu. Ne YouTube channel yaffe tugiteeka mu mikono gyo. We pray for more subscribers Lord in the mighty name of Jesus. Sijja kwerabira kusabira maka Mukama, nnyimusa amaka g'abafumbo bonna mu mikono gyo, abo abafumbo abatuukiridde bw'oyagala Yesu. Tugayimusa mu mikono gyo Mukama, bagabirire, batemere amakubo we gatali. Tusaba emirembe mu maka, tugaana obusambattuko bwa buli kika mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Twennyika mu ndagaano y'omusaayi gwo nga tugamba oli mulungi, nga tugamba oli mukulu, teri akwenkana mukwano gwaffe, ogwanidde amatendo, ogwanidde ekitiibwa. Ku ggwe teri mulala Yesu, gwe gwe tunaasinzanga, gwe gwe tunaatendanga nga tugamba osaanidde, oli mulungi. Nga tugenda okwebaka Mukama, leka ekisa kyo, leka obukuumi bwo, leka omukono gwo ogw'amaanyi, leka visions eziva gy'oli, leka ebirooto ebirungi Mukama byegatte ku bulamu bwaffe. Kyetuva tulumbagana ebirooto kaakati ebiva ewa Sitaani, ebya confusion, ebya setbacks, tubisazaamu mu linnya lya Yesu. Tukoola ebirooto ebirungi ebitutwala maaso Mukama
mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Mukama abampeera omukisa abanjagalire paka ate nkya mu puroguramu yaffe eya Serving the Word of God. Mukama abatukuumire, ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okusa kimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe mu mirembe egitaggwaawo. Amiina. Mubeere bulungi, mweraba.